abantu mu biti ebyenjawulo beeyiye ku kkanisa ya St. Stephen's erungujja okwetaba mu kusabira n'okwebaza Katonda olw'obulamu n'emirimu gy'Oweekitiibwa Joyce Mpanga gy'akoze mu kiseera eky'obulamu bwe. Okusaba kuno kukulembeddwa mu Venon Canon Godfrey Bike Buwembo nga mu bubaka bwakubiriza abantu bulijjo okukola ennyo baliko omukululo olw'abantu babajjukire nga bavudde mu bulamu bwabwe. Okufuga okulaba nga tukola bungi ne bwe tuba tufaananye nga maamuntu obukaobukaobuva abaatatanda yebaziwe olw'omuntu we era olw'omusaana we aweereza bungi. Omukubiriza w'Olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugombole nga yakulembeddemu abakungu mu Bwakabaka atendereza obumalirivu n'omukwano Oweekitiibwa Joyce Mpanga gw'abadde nagwo eri Obwakabaka n'eggwanga lye. Oweekitiibwa Mugombole omugenzi amwogeddeko ng'abadde omuntu omukkakamu era omukozi era bangi basaanye bamulabireko. Olwekyo bwe namusika nekwegomba owetoowaze bwe n'enkola yalyatambuzaamu emirimu gye. Minisita w'ettaka n'ebizimbe mu Buganda era nga mutabani w'omugenzi Oweekitiibwa David F. Kempanga kw'ossa n'ab'enganda z'abalala beebazizza Oweekitiibwa Joyce Mpanga kati omugenzi olw'okubateekateeka obulungi. Tumwebaza nnyo okututeeka mu mbeera nti kikweyagazoka maiso ayagala asenzesaa nga ayigiriza okunyiga na kusolo wabula agenda akulembeza n'ekintu Katikkiro wa Buganda yawummula Oweekitiibwa Dan Muliika era nga naye Oweekitiibwa Joyce Mpanga amulinako Oluganda agamba nti alise eddibu ddene eritazibika kubanga abadde agatta abantu n'okubaagaliza awatali kusosola. Abadalina obumanyirivu mu bukulembeze era tukulembeze nga famire. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo okubadde bannaalinnya Ssaabaganzi, baminisita mu Bwakabaka, abakungu ku Saloodi Mmeeya Ssaalongo Erias Lukwago n'abakulembeze ab'enjawulo abalala. Mukyala Mpanga yonna gy'aweereza tolisangayo nziro yonna, tolisangayo likodi mbi yonna. Mu Bwakabaka nga bwaweereza paka wagenze ng'Oweekitiibwa ow'Olukiiko, mu gavumenti eyawakati ejjudde abalyake, ejjudde abantu abeko, tumuyozayoza ne sekuyozayoza okuyita mu mayenga ago gonna n'agenda nga fayiro ye eri kirini eri mu birungi byerere ffenna bye tumanyi bye tumwogerako. N'olwekyo twebaza nnyo Mukama Katonda olw'ekiseera kyamutuwadde n'emirimu gyamusobozesezza okukola naye okusinga byonna okulera n'okukuza abantu ab'enjawulo gyalokusasiwa. Maama agenze ng'akoledde Katonda asaviza abantu be n'akola okukola ekimwesa ekitiibwa. Wabula mu kusooka abakungu bazze okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo beeyiye mu maka g'omugenzi Oweekitiibwa Joyce Mpanga erungujja mu lubaga okumukungubagira n'okusaasira ab'enganda. Mu bano mwe mubadde omumyuka w'okubiri owa Katikkiro era omuwanika w'Obwakabaka Oweekitiibwa Robert Waggwansibirwa kw'ossa ne ssenkulu wa BBS Terefayina omukungu Patrick Ssembajjo. Oweekitiibwa Nsibirwa ayogedde ku buweereza bw'omugenzi Joyce Mpanga eri Obwakabaka. Abadde wankizo nnyo mu Bwakabaka nga ye muntu abatono abasigaddewo abeebuuzibwako ku nsonga enkulu mu Bwakabaka. Obuganda bufiiriddwa nnyo ne Uganda naye efiiriddwa nnyo kubanga abantu abakulu abatalina bbala
ababibuzibwako ne bakuwa amagezi mu bwesimbu batono ddala era tujja musalirwa nnyo. Yesenkulu wa BBS Terefayina atendereza omugenzi era amwogeddeko ng'abadde omukyalo omukozi nnyo. Abadde n'obuvumu n'obumalirivu n'obwagazi eri Obwakabaka. Kyensuubira nti tugenda musaalwa nnyo naye ebyafaayo b'osoma yakolako mu central government n'Obwakabaka azaweereza ate be bamu betuulya nti baali mu nteekateeka babakola kinene okuzzaawo Obwakabaka. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina, Ageesigika. Chitalo nyo nyeni dala goto sinze nyo aisa basajja kaba.